Okay, omulungi alaba Salam TV nkwaniriza nnyo ate nkubaza anti obali nnyo balira ddala okutulaba. Nkugamba nti akawungezi ka leero nkyaliddeko bannaffe wano abe Bwayise. Bwayise nakugamba nti anyuma nnyo nga omusana gwaka. Mazzi bwe bulamu nga tosula eno. Naye waliwo restaurant enyuma ennyo, enyirira, ewooma, edigiza, bagiyita basmati. Antu baiga okutuma amannya ga mmere alege batumye restaurant. Okay, ne olwalero nasazeewo nti wendi amanya nze Ibrahim Ali Boxer nanyini figa nanyini nga tedula Professor Majegere ndi Bwayise wano awe nasazeewo lero nchakalire mbalire mami uliotia ndi bulungi salamu aleku jali aleku salamu aleku matullah lwaki erinnya lyo ndi kutenyo nange simanyi lwaki olikutte kubanga ndi selebu wa basmati ojitegeera gwani agagogo nambu mpita jalia Masawi, Masaba, Yulinya Lieka. Wanya nabi. Na kholele nabi nabi. Wasibire. Nasimire mwenye lokwitsa ku basmati. Mulembe mulembe. Mulembe sebo. Mbo bitufu mbwala kumbebo moyo kabolele. Aba ba bo bawayiriza. Bawayiriza. Bakongera bubongeze. Bigenda bite. Bigenda bulungi. Egamba ki basmati. Basmati egenda bulungi. Mweyagala. Tweyagala. Ndabo oli happy. Okitegera emmere ndya kaunga kuliko enebe gira kasupu nenywa. Okitegera. Okoledde obanga kiwa. Wano ku basmati ngenda kuweza emyaka gisuka mu 10. Wanji. Okitegera. Oli wano. Ngani mu basmati mu kintu neto lwa. Wozalide otakuze takadi. Ah baka nemvi batandisa okumera. Sure. Butofu. Wafumbiro wanobera wanoberera. Nenkulira mulo nezalira mulo nabazukulu batandisa okujja. Tubiveeko. Sabo tumira abakulaba bonna ku Salam TV sawe. Bwezo kera dalo okutumira ku Salam TV. Seka mayambala. Seka mayambala. Wagala nyo. Okay. Nenzizira ko mukama wanga atenga yitata wanga nzimbye mu kintu kino. Okitegeera. Senta mushafiki basmati ndio ogera. Abamute basima ne gwo simi. Nsimira dala kubo kulya ndia nokunywa nywa. Nga atendi mu kintu. Okay. Yeah. Umulala. Omulala nento mira kajati Maria mune nento mira Lema nento mira bonna ba basmati family yonna okay. Ke bali yonna batumira atoli iwo ali oli oliwo kumusembe yo kabade ka kodio oliwo tata kimu nianze ke mama kimu mulide weba lenyo balidala omulunji alaba Salam TV ndi wano mu Basmat restaurant wendi esawe no kugamantia nkugamanti binji nyo tonakola ki Haba tunna na bakale. Mama nga tedula. Wanji. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Okula amtifo sha basmati wano. Kale mukwano. Fere tumani twenza tukano banaye. Ndayira. Ye nganja okula ku basmati. Ochitegera. Kati si wendi. Woli nga. Amanya gwani. Amanya nze zamzam. Zamzam. Linda. Na luyinda. Ya Bwayise. Bwayise. Muli mutia. Je tuli. Mwale kuyonja kafu. Alhamdulillah mkama afe basmati. Shafiki sentam. Shafiki sentam. Tuli. Ochitegera. Chitegera. Ne? Ne kati mumwava mu byokubba kati mukola bukozi byamwe. Tukola. Tukola. Nyinzo dukusombera. Ah, don sombera. Bakuzala wa. Masaka chitengesa. Ha, wabuka lwera. Iye. Atoli iwo yaliwa. Owe wangera na iyo weyo. Masaka. Mwave, lwaki temwakolere eyo? Lwaki twakolere eyo? Eri future wano wetujagala. Tumira abakulaba ku Salam TV sawe. TV. Nebaza. Ntumira mkama wange. Oyo. Shafik Tentam. Uh-huh. Atufude chetuli. Ha. Nze yambeze zao. Ochitegera. Ne tumira mama wange. Ne tata wange baganda bangu bonna bange bonna. Okay. Ne uwa makati gwakola nawe kiba kyetaagisa balonale kawezo kameza. Hey. Ne kizawa. Ezawa ezo kameza. Ojo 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 no lya wano breakfast, lunch, supper lwachi todda yo buzine weba. Kali ato mulimu go chichi. Wanji. Hey. Ate mama gobo ndabirira ofava kochi. Mhm. Okuvadi. Ali program kigudde wani ku Salam TV koli tugudde wano lero nakola lero mu Basmat restaurant. Choko. Nazze wano. Mhm. Ngoliko na amanda. Mchitufu. Kikutwalide da chikameko kunaba. Tashintwalide da chika nyingi. Tuchite bakuyitanga. Namigadde poli. Namigadde poli ni. Uliyo tia pore. Ndi bulungi. Je bare pore. Kale sebo. Bigenda bulungi. Bigenda bulungi. Unu baita uwa. Ku Basmat restaurant. Bwayise. Bwayise. Mushintu chino ya singa.
Atera yeri mu muri mwendala. Aha temuri ndala. Temuri. Basimati yeri. Yeno yeko. Buli jo meketa pira wao shema yambala munde etera. Nga simanyi nti mu mugiragira. Fatu mugiragira kintu kyono tukwasaganya. Okay. Okuzala wo. Banza ala bombo. Hey. Kazi wabuza kabana tsulum. Oli Muganda. Neba ne atemuleke kuyikiriza bannamwe. Waliwo Muganda abere bombo. Fena tuliyo Baganda. Muli mwera bangawo manyera tribe. Ojo ngamba ndi Muganda mbera busoga. Munaye ne busogera mubera mwa Baganda. Gwe buliso ulirayo lutwama. Simulya naye munaye nze kati munebo nazaliwa mu Buganda. Tubiveko tongo bya mu Uganda mune chintu kino wano wajja kulema tumira abakula okusalamu TV sawena. Kyensokya dala okutumira. N'okwebaliza ddala mukama waffe Shafiki atubeezezzaawo tumuzaaliddemu abaana wano wangi akuwa buwirivu n'ozaala nodda n'ekomawo kati mu kintu kino yasinga okitegeera asinga abaala bonna bonna munnanga abansingira kati mutwalanga kitange kituufu maama wange kubanga munnange yeyandera buli kimu engoye z'ennyambala buli kimu kikye buli kimu kyanina munju ategeera embeera agitegeera buli kimu kyalina munju buli kimu omusajja abaani ayana mu kintu kino yasinga nkutegeera No, mara kwenza kutumira. Enyabo. Ba madamu Jalia. Madamu Jalia. Oba Juri kubanga kwa mudwe twamukazaako mama Kimu. Mama Kimu. Na mukintu kino bambi yasinga. Bambi nyabo. Na yande eta wano. Akadiye no bunyabwe kumatama. Kyoche nyini. Otyo. Mukintu yasinga. Na tumya na Basmati family bonna. Na batatu wagaliza bonna bonne yo. Jebali. Eh. Kati bakole ebyabwe nawo. Kintu kino kibalemye. Era kibalemye. Bona wanamba tumidde mikwano gyange tata wange semakula. Amina. Naye mutumidde ne mama wange. Bona wanaba tuddeyo bombo. Mukyalo olugava tule bombo. Kyo kyenyini. Ayagala poloti kumpi. Nyanza nnyo neyanzege omulungi alaba salamu TV nkwebaza nti wabale nyo balire ddala. Ndi ku Basmati restaurant katusala butungulu. Baby. Nangi so. Uli otya? Ndi bulungi. Oyino luso lwantunulide nga mama. Ondabye. Akatungulu teka ku sensere mu munye. Akatungulu kati bwe bulamu buno. Soko lege. Edo ye future fere tukyalwa landwadde. To Tobi manyi. To kyawulira kati oli katungulu polofo. Teka jagena na maso. Kyo kyenyi. Wa malayo mama. Na malayo. Gwani amanyi. Ze Madina. Choka Madi. Salamu aleikum. Wa alaikum salaam. Oli bulungi Madi. Bulungi sewo. Bali batya baby. Balungi. Bakuzala wa. Banza ya Luwero. Bana ba Luwero. Go waona wo weka. Kwa bantunga ba. Kwa bantunga ba agende. Kwa kaona wo ba uli abasigala wo. Bambi toka ba baby. Asigaka. Nsabo tumira wakula wakusalamu TV sawe. Okusoke la dala ntumira daddy. Daddy Shafiki. Shafiki kawoya. Shafiki sentam. Okay. Oyo ye mukama wange. Kitegeera. Ntumira seka mzamiru. Nentumira ba customer bafe bonna abenali abentinda abe bukoto abombwa yise bonna yo namugabayo yo natu ba supplying abe wande geya bonna be Kampala li mukibuga wakati allo abonna abe rubo wante be bonna abo kusalamu TV kubana femere tujiria wana we namba tumide nabo kusalamu TV amina mami ate aliwa mukowu okay neyanze gabale nyo balire dala mu bantu mide kasitole ko muntu wo akubeza weka nga ha wanang okay tweyongedde nga nkwebaza nti wobale nyo webalire dala mirimu jonna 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 ajokola mami tuogerenga bobega baleta akabega gwani amanya Nze Mariam Nanyonjo. Nchala Mariam Nanyonjo edire nchime ntembwa mbichi? Nyonyi. Oke nyange oba. Nyange se. Muli mutia? Je tulise. Bakuzala wa. Chiwenda. Chiwenda, chiwenda bugema busika zirobo wa butungulu. Mayirie. Mubonye bonye bimulie yo. Tubonye bilie yo binji. Bigenda bitia? Bigenda bulungi. Ateyo omwami bamuzala wa. Omwami? Bamuzala bujiri. Akoba bukobi. Ya akoba munko katuno otono. Na ye kati mwalu yiga uko bachi. Ah wazira. Kode. Zimanyi bulungi. Okay. Nsabo tumira bakula okusalamu TV sawe. Abanda bakusalamu TV. Ntumira nnyo bakozi banange benkola nabo. Ntumira masaba, bapolini, basenga. Nintumira nnyo ne mukama wange, Uncle Shafiki Sentamu. Ndi ankumye kwa najja ndi mutono. Are you sure? Okay, jedde wano. Yes,
Sebu. Kaya nanti mulia, mulie, mwea gali. Nebo kwa anofu mbuto nozale loko mawa. Noko la. Era no telekale. Yesebo. Taina buzibu. Taina buzibu watukumia bulungi bambi. Bambi. Walie. Wali sebo. Unja munonye. Tumweba zanyo, tumweba liza darasi. Amina. Nyotika ni mama wange. Alichuenda. Ocha ina mama wu. Hii ne tata. Ocha alichitochi baby. Tuale ina wu. Uwano limbumeka. Abana balivana. Abobu naboko obo. Eh. Oto tutono nyo. Bebo bamala. Ah musajja muzali de kubetta kaweri. Ayagala. Eh. Nakowa. Amina nyabo. Eh. Obale nyo bali edala. Kale sebo. Okay mulunji alaba salamu TV ko bazantu obale nyo bali edala. Baby. Wanda bi edala. Eh nakulabye. Ha. Okay, nkwebaza bazantu obale nyo webali edala wanono olwo nziruka mfulumamu mu basmati mwendi nenga ate mfuluma. Ninabe ntega wano ninaboba tega. Sinza buta yingire eno ne wafe anko shaf yoli hoti yajo nsokono atense mbiye yogwe baby anjese oliotia ndende sebo munange mbadde ntero kusanga ababala sente ninga ndoza anti bo baawukana nete mwaawukana mubabazibu nyo totia atese wanji totia sebo anga muba no lugezi gezi gwane amanya za nakuya kauthala nakuya kauthala nakuya bediraji mutima. Eh, holi wa mutima. Eh. Ha, kati ogenda kungambu mwe musoloze tafali ne katikira. Aha. Ojitegera. Checho chenyini. Okole dibanga chiwala. Yake esatu. Eh, joka. Mm. Na wonati lokunga ozali de wabana bavula. Asandaba. Kale tumira abakulaba ku kigudde wani salamu TV akaongeza. Tumira mama wange, tata wange. Uncle Shafi. Bakastoma bafe, okay. Bakozi vanange. Aha. Ne anziza. Bera bulunje bale nyo bale dala nchali ko Basmati restaurant daddy. Mhm. Salamu alaykum. Alaykum salam. Nsanso kula. Amunange sewa. Buli mwana nga asinda Shafi, Shafi, Shafi. Ekisoka. Ne bazaba bakozi bano. Eh. Kubandi we batali. Eh. Atenze siberawo. Ekyo batona abakikola. Nayo lwo kubandi atenze mbayigiriza buli kye bafumba. Eh. Kubanze nasoma bisome. Okay. Kati buli ajanga talina kyamanya. Mm. Tesi mugoba. Mwongera mu bwongezi ku kyabamanyi. Naayiga. Wabafumba obutungulu obuddugavu ne mugambo bute babulya. Hey. Naakiyiga. Okay. Kati bw'omugoba ate okuzzaawo omulala kikutwalira ki? Obuseera. Naye nga omulimu gwa hoteri ngwagala nnyo kubanga okay. Naguzaalibwamu hey. Ngukuliddemu naye buli lw'okola omulimu nga togwagala tosobola kugubeezaawo. Naye nga emmere si nyangu nnyo. Si nyangu. Ah, ah. Ninga fetulya tulaba nyangu. Bo malo kimastaringa nomanya omukka bino kikye nkuba bwetonya kikye nina okuba nakyo buli kimu kibaita experience okay. Kati gye nkozesa amina sebo nsaba tumina bakulaba program kigudde wani akaongezi kalero kyensingira dala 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 bandu bengenda okutumira bagenda kuba bakastoma abange kubanga we batali sisobola kubawo ne ntumira abakozi bonna benkola nabo kubanga tufumbane ku mikolo kati waluwa abakozi abatali wano kubanze empeza abakozi abawera ne 10 hasho abakozi 10 okay waluwa babera wano wabano nawo abakozi 40 benkola nabo buli lunaku okay. Watu delivering emmere woyagala obakusalamu TV era bunaku mujiria siwe chiri tujidia buli lunaku obawa obawa kati buli wamtu alawe emmere kati neta aga abakozi banji ne nebaza nnyo ba customer abafe mwenda story yebwa ise kubirali buli wamu okwetolola bwa ise yonna walu na abantu abavuge motoka walu na abami abave mukono nga bobu lunaku bali awane mmere so nebaza nnyo ba customer ebanga libatu wagiride na era tuchabeta ganyo nyonyo ne mukasera katalika wala tugenda kugulawo ekifo kya fe kirunji ennyo kisinga ku kino era wana mbwa ise wenyine inshallah. Obale nyo mulunji alaba salamu TV machia akaongeza kale kama nti abantu bakozi bansimi nagaenda ero nagude ko mubwayise program eno kigudde wano kumanya abantu bakola mirimo gitambula bulungi simbi weziri kiri kitia kansokenda bo mukuru ono tugwetunga bibyo betunga bibyo nzendeka dadi ononyeruno tata jebale ko kale sebo sebo bulambuli buti bulungi sebo gwani amanya nze swale kuru swale bitambula biti biri awo mpola mpola sibibi sibibi nyo okay ekyala ni kino kitambula kitya kitambula ompola mpola na inga kisinzira ku mbera ya bantu kati wano okuba biraka ogattawo obotunga masuti ubona bi yuno bijanze bikolawo okay inga ubikole dibanga zikole izibere miezi nga emyaka nga mukaga ziwezi hawo chikala kase chisanja kiramba chisanja 10 chisanja namba chisanja 3 chisanja 3 jina mazizi
tumira abakulabe saweno ze barabenze tumeko uno mkuru wange umarumoroga eh tukolagana naye amina nyanze nyanze gole nyo balire dala embera bwetu weri ndi mukomu bami batunge chalani wano sebo naam salamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullah tuogere lulimi chi ruswahili luganda obaluchi luganda bulungi ruswahili bulungi sina tabu Swahili mina piga ruo biraka yogere luganda uliotia je ndi sebo kwa nyamanya mzee umar moroga umar muroga umar logo umar moroga madentide ndi mveo bakuzalao anzala koboko ova koboko ne dale koboko eteri jo sobola kolera no jen koboko ate sobola banki nkuru eri wano ni musimunyo kama sente ziri wano ziri wano itamla biti bulungi okolede ubanga ki maze wano miaka 15 seba 15 we achabula muku iga luganda nga maze 15 miaka wano luganda lumanyi bulungi seba okakasa yesebo akutwale chiro kale tumira abakula batsebo ntumide abakasoma bange bonna abampa sende wano mubayise pansobwede kumbeza wano muvaranda tumide bonna kati wano muita wo mutya varanda wano varanda wano tuli muvaranda musasula musasula mutale 10 muri charandi mwamala iyo abale nyoba lile dalo mulunji atulaba tato tunga tawo uniform chichi na uniform za Coca-Cola sebo. Eh. Tungira company nene. Ntungira company nene. Kivali. Kali sebo. Bigenda bitia. Si bibi. Bitambula. Bitambula bulungi. Bikoledde banga ki. Emyaka mingi ejobulamu bwange. Jonango oli wano. Ngandi wana je okutandika okola jonandi ku kyalani kuno. Nawe no tukala kase. Otukala kase. Sebo. Nenga bitambula bulungi obijemu ki. Si bibi ya bintu bingi abana basomye. Bintu bingi byenzigemu abamu mutero okuba ndaba abayindi bayigiriza abaana baabwe emirimu naye kati oyinayo omwana amanye ekyalani ekizibu ekiriwo abavubuka tebakyayagala kuyiga mirimu gino baloza tegiri mu ssente nga lwaki simanyi lwaki bagifuulawo ekityo nga tebakyajagala omwana n'agaana okukola byokola era bagaanira ddala n'omugambo n'agaa ogwo omulimu sigwagala ngategwegumuweredde gwegumuyimirizaawo kola obusungu otumire maama waabwe maama waabwe mutumidde nnyo nti nze Godfrey Semwanga mbera wano bwayise ntumidde nnyo abamanyi ne bakasoma bange bonna amina sebo bale nnyo baita kale sebo amina bale nnyo mulungi alabasalamu tv nkwebaza nti bale nnyo webalire ddala nkugamba nti wendi wano ndi bwayise lwakubamba dde njagala kuyita wano njagenda kulaba mukyalo ono akyala batunga ebyalaani wano tebatira kulabikalabika mami jeba kale sebo oli bulungi sebadde bubi bampita ali boxa gogo gwani yenza na mirimu Ruth. Nchala na mirimu Ruth. Bigenda bitia. Eba da bibi sebo. Bangabo igo okukomola ngomaze. Ndiyo na byetaagisa. Kati wano okola kyotunga biraka oba otunga mpale za basajja. Byonna byonna mbikola. Byonna? Byonna mbikola. Kyolaba tuli kye baba balese nkikola. Totere kutunga muntu? Ntunga ngoye zokka. Ngoye zokka. Yesu. Tekikoya kino ekyokusota. Twakimanyiira. Olabika kati gw'oli fiti. Oyinza n'okutambula paka e Masaka. Munnange. Okusota ekyalaani paka olweggulo. Twakimanyiira munnange. Bakuzaalawo mami. Banzaala Masaka. Kulwembalala eyo. Lwembalala ki abakuzaawo wetera ku litya eddene? Ntumira abakulaba ku Salamu TV. Ntumira bakasitoma bange bonna. N'abaana bange n'omwami wange. Ok. Baliwo olwobo. Abaana. Ya bwayise wano. Abaana babeera kanyanya. Ova kanyanya n'ojja wano okyapire wano. Sebo. Kale neyanze ege. Kale sebo. Daddy yakolera wa. Daddy naye akolera mu kibuga. Amina. Ne kati gwe oli mulungi nnyo. Baabwe zibula oddayo n'omugamu ne zibudhe. Era munnaagi. Babale nnyo baddala omulungi atulaba esawa negamatya ne ganti nkwebaza bwebaza. Sinza. Mama mbade nze gula muyembe gwa meka salamu aleku. Ajati. Nato jako gina kubanga. Guno gwa meka. Guno gwa meka. Guno gwa meka. Gwa lukumi. Gwa lukumi. Uli otia. Jindi. Uli bulungi. Ndi bulungi. Ensio nane kulaba ukaya na mbutonkwati. Kulabi erange ngondi bubi. Bambitali boxa gwani ajati.
Nza nakungu safina. Nakungu safina. Bigenda bitya wano? Pola mpola. Na okoleddewo banga ki? Wano. Eh. Miaka anga mukaga. Ne ngo tunda bino. Soko kwate sente zino. Baga bisaguno. Ogwadio. Hajeti nakungu safina. Yes sir. Tula salam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Abakula ku Salam TV bagambe nti ndi wano miyembe jamwe. Abanda ba ku Salam TV. Enyabo. Nakungu safina. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Tumira abana no mwami. Tumira mwami wange. Enyabo. Abasi semanda. Kinkula msizo lote mene mujokola. Haa, wanange. Wagiranga kumonga kafurutso wako. Haa, bana bange. Inyabu. Kalizo senyonjo. Charles Mugerwa. Okay. Uzaifa chilabira. Amina. Nengama chilabira. Mkutumi denyo yona jori emulako. Amina. Ndabira nyobo vera na wopo nna. Angi banda vire nyo. Nawe kutumi desema. Kuno gwembantu wala? Yes, sir. Eh? Neanziza wabale nyo wabale dalo mnunji halaba Salam TV kwa baza baza mbade kwa mfurutu si wano kati mvude wano omu yembe mtu sibi yangu mvude wano omu yembe nenge mbeda wete weni kwa baza baza tu wabale nyo wabale dala kole minimo na dala abakola wanowe njini wendi ndi mubwa ise na gamenti ebisele bisingo obunji tubeda kwa nyomu bantu bafe netumanya minimo bajikola batia bitambula bitia. Ono yebuli lunaku mpitawo emisana ekiro yaba akola kakati yawo simanyi atovayo atenze nganye ya lukumi no lusamu nebitano nekumi ebiri erindazi oli utya mami yendi sewa jebale bigenda bitya mirungi sewa tugayimbe binabigwewo kati kinochi kinochi yita milk chapati. Milk chapati yes sewa olo yameke ya lukumi bitano. Si chagulo chilamba. Ya mpita kuchai. Baku itani. Mpita namuli Juliet. Namuli jibali ko. Kale sewa. Bitambula bulonji. Biba de bulonji sewa. Nisabu tumiraba kulaba kusalamu TV sawene. Okusoke ya dalantu miraba na wange. Naksa Garidia, Mtanda Robati, nena Kasuja Shivani. Ozala wange. Sewa. Nemala nentumirako ne tata wange omwami wechiti wa Kigudde Peter Masaka ne ba sister wange bonnawe bali okay ndoza bebo bentumide ko wano kolede obangaji manna akolera omwaka gumu mwaka gumu nenga bitambula bulungi yesebo bitambula bulungi kantu kabei tebakasa endabirwamu waliwo sechute ya amanyi amina nenze neanzege mkama kume wade bulijo sinze mugamba amina ene Rolex yese we Rolex abale nye bali na dalo mulunji ala Salam TV akaongeza kalero nkugamba anti wendi na garment ndi mu bwaise dadi anje se kale se bige no biti we bitio bya mpola mpola engeri je mulimo okulonda kuno ebete bibera likiriza fecho vola twako wa stress twelira miyembe bilala bagenze mu byalo bakuba bululo bakutya mbeya kulima. Bala wikabati dembera. Gwani amanyo? Amanya gangeze Kimbugwe Steven. Kimbugwe nisabu tumira bakulabe sawe. Nisoka kutumirako baganda bangabo jinjeyo. Esebo. Tadeo. Wamune muto wange Matia. Okay. Abera segu kwao. Okay. Ne wili gazi na ya abera mutu ndwao. Okay. Wamune abo mchareyo ba mama wange Nalubega. Anko wange we jinja, anko nsamba. Esebo. Wamune jajja wange nti musabira mukama amususu obulwadde obumuluma. Amina. Sati za mekao. Sati mutwalo mutwalo. Fitting ya mutwale sati. Obale nyo badala mulungi alaba Salam TV nkwe bazanti obale nyo webadala na dala minimo jokola. Tuyimbe apo. Tujimbe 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 gwewo. Omuyembe lukumi apo yameka. Yameka. Ya bitanu ya lukumi. Uli otia? Kulungi. Yevali. Kado sewa. Bigenda biti ya? Kulungi. Gwani? Nze Jofule. Choka Jofule. Apo ya lukumi neri ni lukumi neno. Nga za anja ulo. Ndaba kala za anja ulo. Luachizo nozi tunde bei yemu. Kanti za ukani bebi. Za ukani? Ebika. Ebika. Nenge bei yemu. Tumira bakulaba. Tunula yendo bakulabe sebo. Wa mama utamanyu wakoleda. Jokulaba. Kale tumira bakulaba. Tumira mukazi wange bwayise. Oyina omukazi?
Wabale nyo, wabale dalo mulu njala wa salamu TV. Tuchali mubuwa ise, na kugambi, tiredo mwena tabali de. Nasaze wa, ha, suko mbuli de. Eo, ya kubuli. Sinuza mmeko wano. Yesirivule senu. Mama, oja no binguza, oja jinguza. Olio chasebo, jangu, jangu tuogereto. Mama, oja jinguza. Tuwa inza buta jinguza, sha. Umla vano. Kati watu kenda jira badie. Edweno, sawa kuminabiri. Ezencha. Ezo kumachia. Ya, olubulo. Program kigudde wani, buli kaungezi tuwera nawe. Olio chama. Bulu njisebo. Jebale. Kale sebo. Kwa kuitani. Ambita naba chibi Oliver. Chala naba chibi ani? Oliver. Sleeveless yameko. Ne yanku minya. Kuminya. Ha. Shema ambalo genda kungulira yo sleeveless eno. Kuba sinza butamugula ko mchalo na ansanyusiza nyo bambi. Kanda bikide bulungi. Bali bati. Balungi. Okolede obanga chiwana. Myaka ange ebiri. Myaka ange ebiri. Nenga bitambula bitabitambula bulungi. Tebyandi badde bibi nnyo naye lwakuba site kanse tusumbuwa. Site kanse basumbuwa. Ne kati wanebe kugamba kikuba ndaba oli bali wa lugudo. Anti era tetwagala ku lugudo lwakuba nti kati kololoko abali mu campaign. Naye era lunagwa tukimite tujja kubeerawo. Nga babatawaanya. Era tukimanyi. Sabe Allah. Tubasomere duwaki yakamulali. Era ndoza yebasaana. Tumira abakulaba bonna tuyengere. Ntumira abe waffe bonna. Abebo wambo bonamba tumide nyo. Okay. Tumida tata wange, mzee Katende Francis. Enyabo. La fayiri ntimba tumide nyo bonamba tata bonna sijaba malayo. Amina nyabo. Nianza nkoma huku nuna sirivulesi. Oyo Sheima ambalo ya agenda jisasula. Webale nyo, webale dalo munu unji. Alaba Salamu TV kwa bazantu, webale nyo, webale dala. Ebiru unji biri maso, nenga nkugamanti. Sinza buta ingirira mikuano uji angebana. Kugira noka yoko. No. Yanziru seko wa kati inkulina mchango bampero kubuu mtodu katunule. Tunule TV ya kulabu. Uliotia. Jiba liko. Tunule. Subo tunule yuwa kulabu. Nzi sagala njini wo. Nzi njagala muntu. Okay. Program kigudde wani akaongeza kalero nenga stress free kutumira ku bantu okweyagala kubuza ku bantu bwayisa agamba ki kubuza ku bantu kubuza ku bantu bwayisa kwafe mulunje nyote tuina buzibu ji bali ko kale sewo na bigenda bitia bigenda bulunje nalo akwa abantu abamu badukide mu kyalo ah bibawo bagenze kulima abalala ku ente omanyo muddo bagenze kulonda ebetegekedde kulonda gwani amanya amanya gagenze byakatonda frank byakatonda nga nkole wano bwayise tumira abakulaba nga bwetuwa mama omugati abanda ababona abakastoma bange abagalwa abampa ku sente Kampala mbatumidde okay era mbebaza bale mbebaza obuwagizi bono bo bampadde nokunzikiriza kubera mu kibuga okay nga ndiwo kulwabo siriwo kulwange lita amina sebo ninga matalite likumeka lita ya 12 fete tuongeza tetuliko ebintu simanya mafuta gali nye simanyi dola yali nye bwato omuddo fafe tunyumira nyo bana yugala ne manya kumata okay amuntu ya gwabulijjo amina tubaguza bulungi webale nyo badala sebo okay webale nyo mulungi ali ku Salamu TV sawe no eh dadi uli utia uli bulungi chiri wano okay mvude wano mfubu tusewo nenga nkugamanti ya kugamanti wali mubwayise nkoba za bazanti wabale nyo webali dalo kubera dala mubwayise bere la mudala era muoli nange mwendi era nja kubera mu nenga nkugamanti ya kugamba anti okay tuli mubwayise wano mukatundu kabuli omu na gamenti ntabala buli wamu ngenda wo buli omu musisinkana tuli mu program kigudde wani nenga tukobaza nti wabale nyo wabalire ddala ngudde koko bakulu abali ku nyama wano bucha dadi jebali tuli bulungi bigenda bitya biyo okay na gange nzali boxa agago subuga joji subuga bigenda bitya wano bitambula bitya mpola buche gamba ki nunji bwayise mulungi ali okay nsabo tumira abakulaba ntumira muzeyi ajichiti sorry ebwayise ne muzeyi wange segari joji okay amina wale nyoba dala ale boss banda bila bonani yanze geto yongede
Neyonge deo, ndi mubwa ise na kugambe nti mwendi programu Kigudde Wani, oli kusalamu TV, olutimbero lwe mirembe akaongeza kaleero. Nkwebaza baza, na genti bwensala onenga nguddeko mu kitundu Kigudde Wani, lero Kigudde Wani. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Nsenso kulabo. Nange bwendi. Bali batye tata wani. Tebaina mutawana. Okolera wano obovuga special. Nkolera muno mbwa ise. Okolera mbwa ise. Bigenda bitya. Sibirungi. Sibirungi. Eh. Ah, singa toli boti. Ade ombuzo manye obo ombuzo wakana. Ah, si wakana, sebo bi. Ade wakanyi nkomi ya. Aneda toko mao tata. Sibirungi. Nze gai sibirungi, tuwala chana. Tumira abakulaba sebo. Tumirani, tumira abe wangobo na. Sebo. Nebe nguri ako kuria. Sebo. Tukufuna kampaka. Amina. Norwejo ni tuba hako mpaka. Okay. Senge chuka chuke wao ne unzikira jetuagara. Yesebo. Tuja kubatu esimi. Oyo gede chigambo. Gwe olimuzi unyo. Sebo. Hello. Salamu aliku. Aliku msalamu. Uli utia. Jetuli mganda wani. Inga tuza meka. Inga tu mituwalu kumi, mituwala asatu, mituwala ana. Kati yeno ize ya meka. Iwi ya mituwalu msalamu. Sera no tolimu angu. Ila wili omwa ina kusera chia ina kubanda febabi tu sera. Kana inserebi gambo. Ii. Bigenda bitia wani. Wai, nabiyo tibichia atambula. Ama nyagwani? Yeze muzafaru. Muzafaru. Yeah. Wali watia wano. Wali unji su wabi? Wai, wabi jada. Wabi jada. Yeah. Sabe katonda, jatu sasira. Ilali, ulus. Okole de ubangachi? Miaka angabili. Awo, tukala kase? Iii. Echo sije baito kala kata kumatu sasulira o. Okay. Iii. Kale tumira wakula wako, salamu TV sawe. Tumira chitange Ahmad amawe jene tumira ni mama wange Hajati Zaina. Okay. Benda tete bonna. Amina sebo. Ee. Wabale nyo wabali redalo munu nchi alaba salamu TV tuchari wano. Ndi mubu aise na kugame nti program Kigudde Wani. Buliomu mugu wako. Buliomu ye na. We chikacho na. We nkula ye na. Ah. Nadiri ngira mba mami waka. Dadi jebale. Kale sebo. Oli bulu nchi. Elago nchi obwe nchi. Okay. Gwani amanyi. Ze badiru mpindi. Okay. Badiru okolera wano. Eh, wachala bali batya ne abo bagula ototoma. Bitamula sache mbera sinunji. Mbera sinunji. Okay. Tumira abakula baba chala baji bagule ugato. Tumira bonna bonna abamanyi. Nesebo. Eh nabatamanyi nabo batumide. Okay. Timpindi abagala nnyo. Eh nnyo namanyi beyongere baje bagule ku ngato. Nange mbeo. Okay. Ne mbera yo sinunji. Ja kuterera. Tuchali mu bwayise wano webale nnyo webalire dala. Ha. Chokodu seri kati nkutegedde wano. Jiba lebo. Kale sa. Uli otia. Jende sa. Nze aliboksa gogo gwani. Nakazinora. Ani? Nakazinora. Nakazinora. Bigenda bitya. Webito webito. Kolera wano. Ah, nkolera eri wali eri. Bitambula bitya. Webito mpola mpola. Si bibi. Bibi era. Kutwalize wamu ngemabiga webyali. Bijja kuterera. Kale katugumikiriza. Tumira abakulabe saweni. Tumira bonna abanda ba mikwano gyange. Baganda banga bonna. Okay. Eh. Amina. Wale nyo badala. Nyanza nyanze gabale nyo. Njakala nyo kuogera no mwami nga wa special. Nzija dadi. Nsenso kula. Kale so. Bigenda bitia. Webito webito mbera. Manyi nze njagala nyo kumanya ku saweni. Special zicha akola ngaluli zicha ina makulu. Ngeda sebo. Tezicha ina. Musolo minji. Musolo minji. Katiguru baba kujia kwa musolo ochi. Ateka wane moto kayo. No ulinda umusabazi. Toku ulira. Ulio mchala na musisi. Eh? Ina kwata solo za wano. Aba ino gukulega wano. Eee. Aba ino gukulega. Okay. Aba sango mwini mwagu no guafe dati na yunga na kusolo za umusolo. Aina achinyigida dati. Susi na chite gira gana ku. Orojiba jifira dalabe fufururu. Eh? Yeah? Nisaba otumira bakulaba kaongezi kalero. Ntumira soka kutumira mwala wange za zamini. Asaba. Nti mwagala nnyo. Asaba. Ntumira mchala wange. Zakia na bagesera. Okay. Ntumira bakadde abanzala. Amina. Buli mkwano gwange na ena jali mutumide. Okay. Abanjaga na abatanjagala. Webali nyo, webali talo chali nange. Ibrahim Ali Boksa, nkwagaliza agwe virunji vierere, chapa, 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 nenga, nkugamba, ochapa, soko mbulire, chie chiriwo. Biwani. Olifiti. Zendi stede. Mwana,
Butambula. Bukenge sebo meto kumega. Ochitegera. Luganda. Site tekuli yao. Atendi yao kubanze ni mugumori tani kulembera. Nalo. Ochitegera. Tumira wakuziga fiti. Hey, wanziga wali kumega mana. Tumira kawo mugeto. Nalo. Ochitegera. Kalieko. Zero blood. Bongereyo. Sima. Sama. Waku salamu zanzo kulao. Atera yo gerira dalana bali. Uli utia. Kaza manyani. Manya ngeze Abdusalamu Juma. Abdusalamu Juma. Ochali omutabazi. Yesebo. Bitambula. Alhamdulillah. Bwaisa gamba chono nyimuchi. Bwaisa mulungu ina buzibu. Muokolera kati. Alhamdulillah. Kati oliwa. Special chi? Ah ndi mbuzi wa taxi wali sayi ko paka wali. Taxi wali. Yesebo. Bitambula bitya. Alhamdulillah birungi. Ndudo kulaba. Mbera musebo. Mbera mu burungi. Tumira abakulaba bo. No mchala na abana. Ntumira mchala wange. Na magada Aisha yes, ntumia na abana bange Abudu na Hussein yes, era ntumia ne Sheikh wangu cha nyuma ku Salamu TV ah Sheikh Mayamba la sebo salamu yes, nawe sebo kwa ganyo sebo nga alibox sebo okay. Salamu alaykum wa alaykum salam nianze nianze yes, abale nyo bali dala mulunji alaba Salamu TV mera nunje no teri tab dadi jeba kale sebo bigenda bulunji ah sebo bulunji yes bulunji Kwa tufa yuka sito kola? Ah, ebya kola vitabida vika. Ebya ntubyo nabi akusele, mbeda, mbi. Okay. Adenge nje tukena nembururu. Abantu noku ya kalitabachari ida kodala. Sabo tumira wakula wakaungezi kalele? Namba tumide bakozi vanange ebya nkola na umu katale buwa isi. Okay. Namanya vampita semanda dana. Neanziza. Dadi, jivali? Kale sewa ne. Sibu gwani? Ze Bashiri mutiaba. Bashiri, chidi chitia? Chachiri bulonji era. Ukulira wawanira. Wano wenyine wenkolera. Bitambula. Bitambula nesi nyo. Twekaza bwekaza naye. Mwekaza osanga munakola. Mulusoka ato kwekaza abako ebaziza. Ntumina bonna abamanyi n'abatamanyi. Nabo binabe nkola nabo mikwano gyange nga waswali aho. Okay. Ne kanyama ne Dani. Bonna mbatumide. Amulunji andaba wano wenyini nyini nja kugamanti mwambulera wondaba sigenda kusukkawo enda kugamanti nkwebaziza nnyo kuba omulabi omulunji tokeri nyirira olunyirira banaa ni mumwaisa wana nenga nkusubiza kimunti fuba nnyo kulaba ngoyagala banno ngabano bwe baagalana nenga nkwebaziza nnyo okuba omulabi omulunji akongeza kalero abali ku YouTube mutulabe abali ku Facebook Salamu TV kweri abali ku Twitter Salamu TV Alibox kwetuli mwana mwananja bagamanti mbabulunji tujja kuna musinkane ne bazaba producer bange bonna Shafiki Kawoya Anwar Lutaya Sheikh Mayambala Akila Mulubega Sheikh Mutuhe ne Muhusini Kalisa nze nanyinga tedula Alibox kwagezo nako lunji akongeza kalunji Mungu akukumirao tobao.